jebuje biti satiso gwa kunsi ouli asebwana ere enkole ntwaga anti yagwa nebizungirizi byamara dogeze so babiri mu bank kati chaine ebyayo mu mwaka 2025 we yagala okukolera kino kati na mwaka 2023 basobola okukasuka ebizungirizi bigende ku nsi maazi ouli asebwana the planet Mars kati chaine yagala kukyalira planet Mars era naye kyalira planet Mars mu mwaka 2023 nenge egenda kusindika kyabita robotic mission ebizungirizi bino tebigendera mu bantu mu mwaka 2023 yokira mwaka gwe gumwogo America wegenda okusindikira ebizungirizi bita Orion 1 ne 2 bitwala abantu ku nsi Mars banaba tibatu kubyeni ukire baba ya Wango already nuclear kati ziri kubinda binda. Jovu ya nuclear okulwana kati ziri kubinda binda kwa Russia. Yagaye kasamuereza. Nemuereze Ukraine. Ebyokulwanyisa ebikuba wala long range missile rockets. Ekyomuna aba mumpadde akabonera akalaga nti nange n'okujja nuclear gem jenabala buledda. Nange njikube. Kakati joto asomye twabadde ku radio nitugandi aba America Bulaya UK nabo bagenda kwegata ku America okuwereza ekyuma ekikasuka ebikompola ebiwanvu bire Russia wala babiwereza Ukraine era Ukraine yasanyuse nnyo yaga ebyuma ebingana byagala dde ebikompola ebyo bagita rocket launcher system Ukraine singa yafuna ebyuma binonga bukyali singa tiyakosewa ne Russia bwetu singa yajukubiranga wala kwabo bawala mailo singa 18 mailo singa 15 iyo rocket je kusanga ne kubangoja ate we munyi chikubawala chikuba tanke zigira kutaka ne moto keze tise byo kulanyisa na abajasi ne chikuba ne nyonyi zigira wakuru ekyume kye watumye kati ono bungereza ina M bibiri nsanvu ule sebwana M bibiri nsanvu kyagala okuwereza ekikola ekyo America enaki baita M kikumi ana mu bbiri ule sebwana so kakati ekya America ate kirimu advanced a little bit okusingako ekya UK but byombi byamanyi kakati UK ne America nga biwereza ebikompola ebyuma bino ebikupa rockets ebikupa emizinga nebikupira Russia wala kakati Russia bajja kuba bagiremesezza okukwata Ukraine ni fact baba bagirumba ne mu kitundu kyakute kyebaita Donbas ne bagikupa ne bagifofogaza ebuga ebyo byonna ne babikupa Russia nevamu kati Russia ekyobweda kyetya Russia ekyo kyerabula nti bannaye temweyingiza mu amawanga amalala mu NATO kuba Russia ye yakengera da NATO NATO eyagala kusiguukula Russia evemu amaanyi g'okweyita nti kirimaanyi oba kigundi yukire gwanga lya Russia lyennyini nalyo bw'olitunulya deni kirimaanyi mwezi ye first of all wamanyinga mapu y'eggwanga lya Russia yenkana ne mapu ya America ey'enguli yonna Nisoma kwao, and the part of it is in Europe, part of it in Asia. Yes. Nebo gata mapu ya Russia yonna. Yenkana kana ne United States yonna. Atenga United States, masaza ge gata gata. Russia, gwanga lilitia, limuli oka. Atikite gezanti, dene, elali kilimanyi. So kati, mubulaya, mu Asia, mu Bulaya kati ekinzo kuleta katuzo ni mu Europe katugambwe tu ekinzo kuleta olutalo kati mu nsi ye Russia kuba Russia tena bakubera in combination friendly na mwanga ganda tu yukira mwanga ganda tagasinga gali matwale ga Russia nege kutula olwenkwe yoro shagweita abenkwe omuje gwanga lya America lya kolenkwe